wabala kubanga okyekumidde ku mukutu gwaffe ogwa Projan Media. Genda maaso n'okusubscribinga naffe okumanya ebigenda maaso mu ggwanga. Kaakano mbanga ziguse n'emboozi yaffe endala nga bulijjo. Anti mumanyisirwa. Gw'obadde alina ky'okola ke kaseera owulirize era weetegereze ebigenda mu maaso byendese kaakano. Anti mumanyisirwa era nga mba n'ebyokya. Naye abaffe emboozi ya leero si y'abatiiteezi. N'olwekyo bw'oba olina omutima omunafu nkusaba okite kubanga ojja kkankana. Mbagambye era nkiddamu, emboozi ya leero si y'abatiitiizi, si y'abo abalina akatengo, wabula y'abo bokka ab'emitima egyakaluba. Kakati munnange, bw'obanga omutima gwo tegwakaluba ng'okimanyi olimu akatengo, eno emboozi wandigyesonyiye oba n'olinda endala kubanga nzibu nnyo nnyini ddala. Abange nange ntiddemu, oba nje babuulire oba njireke, naye nedda katugende mu maaso kubanga nga ffe aba Projan Media nange kamwa kwogera tweyama okubawa buli mboozi watali kutiitiira n'akamu. Kati wuliriza kyendeese kiikino. Omukyala Betty Nambooze Bakireke avuddemu omwasi. Ono nno nga mubaka akiikirira abantu b'ekibuga ky'e Mukono mu lukiiko olukulu olw'eggwanga Uganda olutuula wano mu kibuga Kampala. Era ng'omukyala ono Betty Nambooze Bakireke munnakibiina ki NUP oba kiyite National Unity Platform, ekibiina ekikyasinze obuto mu ggwanga Uganda, naye nga mwanattu kinyeenyezza abanene, abawanvu n'abassente. Kino nno nga kikulemberwa omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ono nno nga muyite Bobi Wine era nga ye yali akiikirira abatuuze b'e Kyadondo East mu palamenti ya ggwanga Uganda. Bannaye oba mbabuulire? Mulimu nange olumu ebinsobako ne neewunya nti mbabuulire oba nsirike, mbireete oba mbireke, naye kanneeweeyo omutima gwakaluba. Betty Nambooze Bakireke ono ategeezezza nti Gen. Muhoozi Kainerugaba ono nga yaduumira eggye ly'eggwanga UPDF ery'oku ttaka liyite Land Forces, era nga ye mutabani w'omukulembeze w'eggwanga Uganda Gen. Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa n'amalala bangi, nti y'omu ku basinze okussa ennyo amafuta mu bikolwa byayise eby'ekituuju mu ggwanga Uganda. Nambooze baaba ono nno asinzidde kuvuka Muhoozi bwe yawandiise ku mukutu gwe ogwa Twitter n'ategeeza nga Uganda bw'erina bannyiniyo. Muhoozi be yayise bazzukulu ba Bachwezi nti era yenna agezaako okubalwanyisa mbu ng'ayita mu kutega bubbomu obw'ekito bajja musaanyaawo. Abange eno emboozi
nange sigitegeera. Naye abaffe okusinziira ku Nambooze yetegeezezza era n'alabula nti ezo emboozi eza Muhoozi mbu mboozi z'amalwa ezitagasa bannayuganda mu kaseera kano, nti era yandisuubidde nti Muhoozi yanditegedde emboozi z'Abachwezi kyezisobola okuviirako mu ggwanga Uganda, nti zino emboozi z'Abachwezi ziyinza okuviirako okukuma omuliro mu bantu b'eggwanga Uganda. Abange, emboozi yo ekyali mpanvu eya Betty Nambooze bakireke, naye kyenkusaba weekumire ku Projan Media bw'otyo ogende maaso n'okusubscribinga naffe, olekinge videos zaffe, okwongera okubanga ogenda maaso n'okumanya ebintu ebigenda maaso mu ggwanga Uganda nga bwe tubireeta.